Ssentebe AGOBYE mukazi we Haji Musa Ssekigudo w'ekigenda kasikosonga kwagobye zaituni namatovu tumusanza akonkomadi wabwero n'abaana be saako n'ebintu bye bamusulidde omuli engoye amasefuli amasowaani emifaliso ekitaana n'ebintu ebirala yasitebweru mumpeo yatusulidde ebintu za mukago ogwekiro naye nawulidde ng'omukazi akaaba n'engamba bannange maama kaatu abadde ki n'enzijja Naye nasanze ng'omukazi abaana empewo. Kiriranya kikolwa kya chaimani. Omukulembeze waffe gwe twesiga. Okukola bwatyo mukazi we gwe bamaze nayo emyaka abiri. Abirabiddeko nga bino bigwa bategeeza nga bufumbo bano. Bwe basoose okufuna obutakanya mu nnyumba ku Ssentebe ez'ekiro. Nga ekyadiridde ku ssaawa nga mukaaga ogw'ekiro kwe kulaba nga Haji Ssekigudo. Afulumya omukazi n'abaana ebweru. Era nga ekyadiridde kwe kutandika okukasuka ebintu. Byo omukazi ono wabweru byonna. Nga bwali muntu mukulu. Mukachiko yandi badenga asoti ngabine bintu ne mchala we wabanga amukoyi amwe sente amuvire kubanga obata muwa sente eze mere yandi koza ate nze nino omwana kacho mwana wuna mulwadde era yajjo kutola sente zijanja bomwana kuutiriza bigambo bya abantu abo tuzibavumiride ekikulu kya sente bichokasukye mu abana be ebintu ebwero mu ngeri ekumusaza ekintu kya gamenti nga ye sente abadali nokuba ekyokulwa byake eri bakulembera naye nkyewuunyiza mukalembeze waffe chaimani bali era bamunenyeza okuba ntita mukazi we buyambi bwonna nga nawaka alwawo okujyawo kyokka nga yandibadde tanenya nnyo mukazi ne buyandibadde nti kituufu abaliga bwatyo tugaana ensobi zibaawo zikola bantu era ne zigonjebwa Aba wamusa amagezi atuka kunsulira ebintu ebwe mujje mukafumbe mu amakage kimusa amala miezi ebiri miramba nga talunye mu makage tasulamu tawa mukazi buyambi omukazi ayoza boza ngoye kwanza nalya tamuwa mmere kakati y'obulamu obwo buba tebutalaga bo abalokulira abakulembeze banne bolereza Ssentebe Ssekigudo nga bagamba kituufu enfunda ziwira nga kwata mukazi wono mu bwenzi bwadde ng'ekyokunsikira ebintu wabweru noba kivumiridde maze ebbanga nga nzimulirabongabo abasajja balekera okwenda mayumba gabaki gabakazi abasajja nabo wabanga ofuye mu mukazi w'ekizibu tosula muti jina matuvu mukenyira kategeeza nti otolo na lwavudde ku nenya Ssekigudo kunsobize yazibu zikiro ne babawo ne mubulako bye munenyako nakola kinakyankalana n'atandika okukasuka ebikunta ebweru nango bambe mu nyumba ono era yeganye ekyokuba omwezi n'ategeeza nti abadde ayoleza abantu engoye n'okutembe obugoyi bw'abaana funa ensimbi zinabayimizawo n'abaana be ng'abantu abatamwagalizi bakubira bba ne bamugamba nti yasiba mu bwenzi ye Ssentebe Haji Ssekigudo mukogerako naffe ku lukumi lw'essimu alumiriza namutuvu nga bwaza mukwatira mu bikolo by'obwenzi naye ng'amuddira mu kutuusalala bye nga kimuyitiriddeko omukyala aludde ng'akola empisa ze ewundu ezo nanziwulira mpisa ki okusinga ez'obwenzi Ssekigudo era akalamidde kiyakoze kyekibala ekisingawo okusinga buli yandikoze ekisingawo tetukola bwe tutyo kyokola nti okusinga lwenatuuka ku kisingako awo ogoba bugubi ekyo nekigweramu awo agaseko nti yesobola bulungi ng'omusajja era ekyokugamba nti omukazi tamumatiza mu by'omukwano byakwekwasa Adrian Bali Bwanika yakusakidde gulino ku lwa Bukedde TV 1